Ekigudde ku Hajati Namire South Africa kibadde kika. Aba Nup kye bamukoze akatambi ke ngenda okubeera nga nkuzanyira buterevu naye nga nkusaba subscribing atanaba naawe atanalikinga vidiyo genda maaso woti obeere nga ate ogirayikinga. Kyagulanyi kuba president nga Kati Kyagulanyi wanagenda kuba president ng'ogagawala. We muganda ogagawala. Alina nno ensonga. Ah, Kyagulanyi lwagenda ogenda kuba president Agenda kukolerera ani? Agenda kukolerera ani? agenda kukolerera gwe, agenda kukolerera famire ye. Naye olemesa abalala Sente naffe okubaako kye tuzaagalako. bakola. Sente naffe tuzaagalako. Olemesa abalala okubaako kye bakola. Museveni agende. We hate Yoweri Kaguta Museveni. Museveni is a terrorist of Africa. Museveni agende. Tetumwagala. Museveni is a Museveni terrorist. must go. We are tired of you. Museveni must go. Museveni must go. We are suffering because of Museveni. Museveni must go. We are tired of terrorism. Museveni is a terrorist. Go. Museveni must go. He's killing people every time. He's killing our brothers. Museveni is killing our brothers. Don't come here and Museveni agende. Museveni agende. Museveni agende. Ruben Museveni tumufunze. Mwamulemeseza abantu mu bwavu. Mmwe mwekiika ki? Lwaki mumwekiika ate? Lwaki mumwekiika mwena mukayana? Temwagala kuwuliriza. Kale ate mumwekiika mumwekiika ki? Nga abadde ali eri ng'akakogera namwe temukkiriza. Ate agenda ate mumwekiika mumwekiika ki? Kale ate mumwekiika mumwekiika ki? Kyagulanyi kuba president nga Kati Kyagulanyi wanagenda kuba president ng'ogagawala. We muganda ogagawala. Alina nno ensonga. Ah, Kyagulanyi lwagenda ogenda kuba president Agenda kukolerera ani? Agenda kukolerera ani? agenda kukolerera gwe, agenda kukolerera famire ye. Naye olemesa abalala Sente naffe okubaako kye tuzaagalako. bakola. Sente naffe tuzaagalako. Olemesa abalala okubaako kye bakola. Bana mule muleke ayogere, mumuleke ayogere. Twogere nammwe. Waliwo ne betwayamye ne baddayo e Uganda. Wulira obulimba. Ebibuuzo byawukana. Ebibuuzo byawukana. Towagira Kyagulanyi tewali addayo. Tulabe wanaagenda mu bufuzi wanaakujja mu bwavu. Tewali akugambye. Kyokka abatuli wano batuwa sente zaabwe eze wano ze batuwa naye batu just emirimu enteekateeka gavumenti Gye bakola, ogenda mu ddwaliro ng'eriyo eddagala. Wano enguudo zewakatambulirako wasanzeeko Essebo, ebinnya essebo. wasanzeeko ebinnya Naye ali wano Naye ku anyumirwa. myaka Nawe ana oli wano emyaka ana onyumirwa. gyemufugidde Uganda Nawe oli wano emyaka onyumirwa. ana gyemufugidde Uganda Onyumirwa gwe byolaba ebiro byolaba tebikusanyusa. Just ekibuga ekikulu eky'e Kampala eky'e Uganda naye mukyalimu Museveni takyakiikirira ffe ebinnya ssebo. bikyalimu naye sente Omaze emyaka musaasaanya emeka muleete eno muleete emyaka 2 Mubuuze. Myaka 2 Zimbabwe yafugayo 2 Zambia badde mbeera mu Kisenyi Zambia gwafugayo. Museveni yafugayo. Ewa. Zambia waliyo ebinnya. Waliyo sente ebinnya. zemusaasaanya ate Zambia Zambia ye tugamba Uganda tugamba Uganda tugamba Uganda tugamba Uganda. Gwe wano wali tunulira wali. Buterevu nnyo embeera yo bwetyo bwe yabadde e South Africa nga Ajati Namyalo agenze okulambula ku Bannayuganda abawangaalira mu ggwanga erya South Africa. Wabula ono nno kaabuze kata ate abawagizi ba Nup abawangalira mu ggwanga erya South Africa bamugajambule e nga bamunenya nsonga ki? Bamuvunaana ensonga ey'okubeera ng'ate mwanattu mbu awagira gavumenti ebakuumidde mu mbeera embi, ebakuumidde mu bwavu. E awo nno bano nno we basinzidde ne babeera nga bayisa ate mu Ajati Namyalo eggaali bamuyisizza si bulungi wadde yadde n'akatono ng'akatambi w'ova okulabika ng'ate okalaba embeera yo yabadde yakulabisa bulabisa. Wabula nga bwe mumanyi ne Ajati Namyalo si ye mukyala gw'olinnyako n'ogenda, si ye mukyala gw'onyigira mu ttooke n'olowooza nti anaakuleka. Ono nno yagenze maaso n'okubeera nga naye bamusabula wabasabula, bamuvuma wabavuma mpaka era kigambibwa nti yasobodde okubeera ng'olutalo aluwangula. Ee, mbu era we yaviiridde awo nga n'abamu ku babadde bawagira Nup mbu nga bakyuse nga bazze ku sayidi ate eri endala Ajati Namyalo gy'awagira. Mbu yabakubye enjiri, basoose kumuvuma, basoose kubeera nga bamuyombesa, bamunenya ensonga ez'enjawulo, naye gye byaggweredde mbu ng'ate basaze eddiiro ne badda ku sayidi eya Ajati Namyalo gy'awagira, naye nga embeera yasoose yakubeera yakusika muguwa, yasoose yakubeera kuyisinganya bigambo ng'abaana nno banyiivu, abaana aba Nup Abannayuganda abawangalira mu ggwanga erya South Africa nga banyiivu okuzaama, era nga emu ku nsonga bano Bannayuganda gye basinze okusimbako essira y'ensonga ey'okubeera nti bo bagamba nti gavumenti y'omukulembeze Yoweri Kaguta Museveni mbu yebasibidde mu bwavu n'okubeera nga bagenda ate mu nsi endala okubeera nga ate banoonya future. Wabula Namyalo n'akabatema n'abagamba nti temweyibaala nnyo nti President Robert Ssentamu Kyagulanyi bw'anajja mu buyinza mbu ate obwavu bunaaba buweddewo, wabula muyina okubeera nga ate mwekolerera ne gavumenti ne bweba ekyuse tekitegeeza nti mugenda gaggawala olw'okuba gavumenti ekyuse, wabula mulina okusigala nga mwekolerera okusobola okulaba nga ate bwe mutyo muva mu mbeera ey'obwavu. Ekyo nno kyatabudde Abannayuganda abawangalira e South Africa ne bagamba a ah, onajja Namyalo ajooga bujoozi, ne balyoka bamuyisaamu eggaali bubi nnyo. Yo embeera bwetyo bwe yabadde sayidi zeeyo, ye Ajati Namyalo eggaali yamuyiseemu e South Africa. E, naye nga kyabadde kirungi banono okuyisa Mwajati Namyalo eggaali. Genda mu comment section obeere ng'otteramu endowooza yo, bano okuyisa mu Ajati Namyalo eggaali baakoze bulungi oba baasiiwuuseemuko ku mpisa? Endowooza yo osobola obeera nga butereevu ogitulekera wansi awo mu comment section ku mukutu Gika Media kw'obadde. Nkusaba osubscribinge ggwe wenna atanaba kulabika nga ate osubscribinga, likinga video nawe abadde tanaba kulabika nga ate ogirayikinga, yitira mu comment section onteeremu endowooza yo. Gwe wenna alina kyoyagala okubeera nga otuwabulamu, kyonna kyonna kyoyagala otuwabulamu osobola obeera nga okiyisa butereevu. Ayagala oteesa ku mulamwa nawe osobola obeera nga butereevu oyitira wansi awo mu comment section ku mukutu Gika Media kwobadde. Muzikirize mberekereze, akuume atakuumira mpeera, mweraba.